Masaka bafunye ssente z'emiruka wadde nga babadde bamaze ebbanga nga bakandaaliriziddwa mu nteekateeka eno. Minisita w'ebyokwerinda n'ensonga z'abaazirwanako Vincent Bamulangaki Ssempijja yatongozza ensimbi zino ng'asinziira mu kibangirizi ekya Liberation Square. Ssente z'emiruka bannamasaka zibaweereddwa nga ziyisibwa ku masimu gaabwe okuva mu banka ezasalibwawo okuwa abantu bano ssente ng'abantu 44 okuva mu miruka 25 mu divizoni okuli Nyendo Mukungwe n'ekimanya Kabonera mu kibuga Masaka be bafunye ssente zino era nga bafunye obukadde obusoba mu 8. Nasaba miliyoni ya ssente, miliyoni meseji nifunye. Sanyuse nnyo okulaba nga afunye ku ssente zino. Shira Akero avunanyizwa ku nteekateeka eno mu kibuga Masaka agambye nti abantu bonna abafunye ssente zino bamaze okusomesebwa n'okutendekebwa. Tegeeza abantu baffe okukulaakulanya maka gaabwe bakoma mu level ya production. Tegeeza tulina okutuna mu eri eyo tusobole okutuukiriza ekigendererwa ya PRF ya commercialization. Akulira okuteekerateekera Masaka Vincent Okurutu asabye abafunye ssente zino okuzikozesa kye bazisabira. I want to request you to put this money to the enterprises that we identified. Patrick Mutoni omu kubakulira enteekateeka eno okuva ku Secretariat yakalaatidde ababanka okusigala nga basomesa abantu. Ngaba partners baffe mu development mwongere okunyikiza ki training zizino abantu baffe mu basomese. Era nebaza nnyo town clerk ne technical team. Byonnabye mukoze ebitusobozeseza okubeera ku mwanjo nga Masaka City. Alasisi w'ekibuga Masaka Wood Hussein yenyamidde olwa town clerk w'ekibuga Masaka obutalabikako songa bye bavunaanyizibwa obutereevu ku nsonga eno. Town clerk, some of these workers of yours abataliwo, they should account unless you assigned them special duties. Ekireeta obuzibu mu ggwanga lyaffe abantu abajja okufuna emirimu abaliwo temunyiiga bajjirira kimu musaala. Ate abakulira abakadde magombolola agakola Kampala bennyamidde olw'engeri gye batulugunyizibwamu ab'enganda zaabwe ababalabirira. Tubannanga ffenna tufeeyo ku bazadde baffe senga tulina be tubawadde okulabirirwa okubalabirira. Babyogeredde mu kuzza olunaku lw'ekitongole ky'amawanga amagate olw'abakadde olukuzibwa buli mwaka mu nsi yonna ku mulamwa ogugamba nti abakadde basaana okuweebwa ekitiibwa n'okubafaako. Ate naffe abakadde twemalamu ensonyi lwaki ekintu ng'ekyo ky'okureepinga bakikutuukako n'otogamba. Abatizedde Kasirye w'emyaka 74 ssentebe w'abakadde Makindye naye yogedde ku kibbattaka ekyeyongedde. Ezenyini n'omusago wakumala emyaka 25 ettaka lye baalizimbamu naye nali nkyali muvubuka naye leka kati tegunaba kusalibwako. We have been engaging with the bank, Centenary Bank, which does the payments. And the arrangement is that we should move to agent bank. Ombako mchala chikiri abakadde wako pegi asabye abaana obutalekerera abakadde baabwe. You see how the society discriminates us. When you are an old person in the village, you are a witch doctor. Minisita avunaanyizibwa ku bakadde Dominic Gidudu Mafabi agambye nti baakutandikawo banka y'abakadde ne insurance. We have experienced people. We are going to make money, we shall have resources, and this is going to change these banks. Omukolo guno era basiimye bannamawulire abakola emboozi ezirwanira abakadde okuli Abdul Kalim Sengendo wa New Vision n'abalala. Fiona Nanyomo ne Judith Narugoye bakusakidde Gray ino. Kale muyogeyoge bannaffe abayirawo abakadde omubiri mu mboozi yaffe y'ensi ttaano y'abakirimaanyi olunaku olwaleero. Katutwaleko mu ggwanga erya Ukraine olabe engeri Russia gy'ekubyemu ekibuga Kiev ng'abakulembeze b'amawanga ga Africa bagenzeeyo okwogerezganya ne pulezidenti wa Ukraine Vladimir Zelensky ku ngeri gye bayinza kwataganamu okulaba nga bakomya olutalo luno.